محمد رسول الله. All people praise only Allah. Glorify Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu baramusta bana fi munna baraba salam TV mbudde uno. Muke bale jonne jonne koze so wele Allah subhanahu wa ta'ala tu wangaza wiki yaita wa ateno tu kolonga tu chali wala mu abachaliwo. Nafi Allah naba nafi Allah bajurude tu musaba basunye be basaba konga abantu. Amanya nze habibi semakula program ya feno embodi mu Qur'ani kitibo nga program eno tuyamu kadwa feshi ya tahichinobe. Ngashunulira Allah bishyatumiza mu Qur'an ikitibo kanse ko musabe abuze ko nuronyuma ate tujya kuberanga tukomaho she tukwaniriza banafe abagobera program eno. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukado afi she hatihi kinobe abali bafemu inabali muna jikomundu gafo gwasemba yo program ya fe eno nga tuli ku Nabi Yusuf alayhi salatu wa salam. Allah maze okumuteeka mu fyo muteekamu baganda be bajja misere kyenjala ne bajja okubeera nga bafuna ebyokulya. Yusufu mu ngeri Allah subhanahu wa ta'ala yateekateeka ye yabategeera n'okudiba tebamutegeera era ebintu yabibawa n'ensimbi n'azizzaamu shenga bwetegeera ensimbi ze bajja nazo yazizigiza mu bintu nga tebategeddera okutuukika ne babiraba wabula yali abatumi yabagamba nti omundu ogunaddako omuganda mwoyo asigaddeyo omuto mujjanga naye bonga tebamanyi ani abatuma era obubaka obwo baabutuusa ekitaata waabwe. Ate jukira ingeri Yusuf jiyabula mbu ya fanana. Awone utandikio lualiro. Sheikh hakinyo libichi ya dira. Sheikh baganda wa Yusuf watu use. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallimu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. Baganda wa Yusuf nga batu use. Njaga kutandisa naka ntu ku Yusuf ono emabega. Inna kaladaina aminun. Makinun aminun. Obwesigwa ate nakalala mabalu niswati daye wa mukamaawo Yusufu agamba daye wa mukamaawo omubuuze abakyala abeesala engalo aba egalo kunkozesa ebikyamu bali kuki byaggwa bitya twagamba nti ngaayagala okufuluma nga mutukuvu nga taliiko bara lyonna bara lyonna ensi bwetyo bwetambula bino tetubisoma kubile kambitabo oba kunyumia bunyumia naye tasdika alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in nti bino Qur'ani message eri mu Qur'ani ekakasa ebyawandikibwa abajulize ebyawandikibwa kukakasa ebyawandikibwa ebyagisookawo ate n'okunnyonnyola buli kintu kyonna ekinzwa ekitambula mu mulembe guno kati nyabara kunyumiza ensemu mu nsi za East Africa gulo ebo kwese gulo yali mbizibu bya ekonome ngembera ebyebyenfuna ngeyimiridde bubi nnyo president n'alonda prime minister mu mwezi gwa January omwaka oguwedde ajja muyambeko okufuluma mu kizibu kyebyenfuna ekyo omusajja n'akulembera cabinet abadde anatera okujivunusa nga amaze okujivunusa ebizibu ebyo president namugamba nti gwe ne kabineti ye mulekulire kubagoba naye ekikwatagana na kino nti prime minister yagambye kwokungoba n'okulekulira nja kulekulira naye njagala paalamenti ennyonnyolwe ngobero lwaki Lwaki ngoba ngenda okufuluma nsigaze erinnya lyangu kubanga omusajja najja ne nkuyamba mu bizibu ekonomi engeri bubi nnyo muwana mu East Africa oba wakiwulidde naye prime minister agamba siganye kuba ndowooza amateeka gaabwe onaalagira bulagizi nti gwekola gavumenti endala n'alonda omulala n'alonda omulala yagamba siganye njagenda naye njagala kufuluma nga ntegedde ensobi ze nkoze esingiziddeko okungoba ne kabineti yange yonna kyekiri kya Yusufu mabalu niswati lati katwana aidiahonna betuyigamu
nti omuntu kirungi ove ovudde nege mikono mirungi si kikogerwa kati kakati baganda ba Yusuf bwe baddayo ewa kitaawe ne bamala n'okumuwa amawulire ntusanze omusajja omuntu mulamu epima bulungi ayogera bulungi kubanga yaba kasita ye yabamanya yababuuza byonna byonna nabitegeera kati omwoyo gwe bambi nga gwagala nnyo okulaba ku muganda omwana omuto oli gwe yalekayo nti bano nze bwe bansuulira mu luzzi kuba bwemanyi nti tebanzita nze nnaggwa naye kati oli ali mbeera ki naga wano temugenda kufunawo kintu mba temundeetedde oyo gwe munyumiriza nti mwana wa kitamu omuto gwe muleseeyo kakati ne bagenda naye nga lutalo era lusozi kubanga oli bamuwa endagaano tugende tulunde tuzanye naye nga tudduka tujjamulabirira bulungi aya bagamba nti omusege guyinza okumulya nga mulya nagati ekkumi eddamba fe abasajja agasajja ag'amaanyi oye naawe tutume enkya nti enkya tugende naye nebamuwa kakati oluvannyuma lw'ebbanga ate bazze n'okusaba kwoli eyasigalawo kakati nagamba nti aya yankaga mu ssatu falamma rajacu ila abiihim bwe bamala okuddayo eri kitaabwe qaalu ya abaana owaye mukadde waffe munaminna alkairu tetuyina kipimo kyonna kituyinza kutuweebwa eri gyetusaka kuleta kantu mulundi ogunaddako nga sugenze na muganda waffe arsil maana akhaana muganda waffe oyo omutaasigala wano tugende naye naktal wa inna lahu la hafizun tugende naye tufune ebipimo gatuba tweyongeddeko abadde beŋŋamiya ekumi zijja kubeera kumi n'emu kwegamba oliyo omusajja apimira buli kigero eŋŋamiya kyeyeetikka nnyo buli ŋamiya wa inna lahu la hafizun obalaba nti mazima ffe tuli bakumukumira ddala kakati qaala hal butereefu yakubu nabagamba qaala hal amanukum alaihi illa kama amanutukum ala akhihi min qablu nyinza okubesiga mbesigenga bwe nabesiga kwoli gwe mwakola ki eyabula naye fallahu khairun hafizan bwe kiba bwe kityo nga nja kubesiga fallahu khairun hafizan katonda yasinga okukuuma ate yasinga arhamu rrahimi ate kwegamba nti ebintu nabizza eri katonda walamma fatahu mataahum ate bamala okusumula emigugu gyabwe wajadu bidaatuhum ruddat ilaihim ne basanga nga kirabika okugula kuno tekwalinga kwa sente kulinga kwa kuwanyisiganya kuba bagamba bajja kujjaawo mumaaso nga mu maaso awo titukujjidde ne byetugenda okugula nabyo nga byawansiko okusinga ku mulundi byatuguza luli kino kijja mumaaso kitegeeza oba yalingamu bwekyagala okufaanana kakati kyovaola agamba walamma fatahu mataihim bwe bamala okusumulula emikugu gyabwe wadau bidaatahum ruddat ilaihim bidaa kitegeeza nti ebyamabo bye byawaddeyo okugula babibaddiza mu bitereka ti bye baguze kwegamu oba munsawokati munsawo zaboba batwala mayuni oba babatwala dengu oba batwala ki bye batwala byonna ate byali munsawo ate byalimu songa ono yakikola kubawaliri kibeere nga kyekijja okubasikiriza okujja n'omwana kakati wahathihi bidaatuna bino byetwabadde tuguzisa ruddat ilaina musajja bitudiza kakati taata omwana mutuweereze mutuwe tugende naye wanamiru ahalana wanahfaza akhaana tujja kufuna ebyokola ki ebitereke ate ne muganda waffe tujja kumukuuma wanazdaadu kaila bairi ate tweyongereko nekubungi bwe ngamiya obuzito bwe kugamba ebitereke
ebigerako ebyengamye endala kati ezibadde oba muenda kati 10 kuba 10 kati 10 nemu dhalika kailun yasiru kya atecho kwoli omusajja mupime tachiraba muna ajatuwa sya ajakutuwa nono nona jamuwa alinga bati bategedono rwachi ba mutumye bo baroza kirala ne bo, bo batunulira ku mfuku byakufuna ntikati olabo omusajja yatudiza ne sente kati bwatuongerako obuzito oba ebipimibwa tujja kufuna nyo ne sente zana abafute muganda kwa gatwe yongera bweyongezi fetu funa mu mubimpimpi fetu funa mu qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah lata'tunni bihi illa ayuhata bikum falamma atawhu mawthiqahum qala Allah wala ma naqulu wakeel nti si ono sijja kubamuwa okujja honga mpadde nkoledde obweyamo obwaddala obweyamo obwaddala bomara mara okujjako nti mujja muzza mumara kumpa kakaru nti mujja muzza mpozi nga wanaba nga wanaba we kibaganye kuba ekyo sikina akoki buyinza magesi falamma atawhu mawthiqahum bwebama lokumwa obweyamo bwabwe qala Allah wala ma naqulu wakeel buno obweyamo bwe mumpadde nendagaano gye tukoze tubyonna tubikoze Katonda Katonda waali ekyo mujulizi nakyo kikola naye nti kati shahidi isinga Katonda waali aha kubawo ogamba nti mujulizi Katonda omujulizi bamuleta ngomulamuzi ali eri n'omwawabira n'omwabi olina janga ajulira so olwokuba nti inanyini nsonga Katonda waali kati Katonda waali alaba so si mugambe alaba oba waali Katonda alaba waali yoruga nti mujulizi abavunuzi tugenenga tutuse kigambo ekyo dala si Katonda mujulizi wate ajulira ki tegeza watu wote kuwa waliwo mulamuzi wali jina wa mujulizi ajjo kuwa mujulizi Katonda si ajjo kuwa wabula kiba kitegeza Katonda alaba Katonda wa oba alina fe naam kubanga abantu banyiza kubera babiri okujjako Allah salisu naam kakati wakala ya baniya kati nabawa nabakalatira abange bana bange bagenda baddayo Misiri kunonya chakulya abana bonna kati bamuweddeko nona agenze nabano bagenze mulingo omuzadde nafuna mu okutya naga abana bange bwemba muyingira ensi ye Misiri temuyita mukube erimu mukuyite makubo ganjawulo bada ba tafsiri yeno ino tafsiri yavunula abantu nga musanvu balama mpya asaudi bajivunula njagala nnyo naye ninambye njagukana nayo akati ona agamba nti yakubu yatya obulwadde bwa ekiiso wali bwanaga nti abo nabaana ba muntu omu ekiiso ti ekiiso bonna n'abaswali ya kiiso nekibakwata lwaki mu bulwadde bwonna oba mbizi byonna ebiyinza okubatuukako tulondayo ekiiso waliwo senga wabaddewo daliiru nalitambudde nakyo naye nze njagala kukireka nga kiri nti ye atidde bayinza okufuna ekibuzibu nayagala okubatemula ate abatemula kiri nayagala ne kawumpuli ow'engeri byonna byonna nolwekyo kiiso Allahu alamu kakati te wama ughni ankum yakubagamba naye awamu nokubeera nga ebyo mbibagambye kwegambeere nga mwekengera ekyo kituyigiriza ittikadhi asbab kwegamba fe tulagirwa okukuuma obulamu bwaffe buno n'ebintu byetumanyi byetwayigirizibwa nabyokubukuuma tuwerekera wakasa allah waali allah araba kyekiri nabbi kyeyagamba omusajja yajja nengamiya ye nagiteera wali najja wano salamu aleikum ya rasulllah nabbi nabuga aleikum salamu naye engamiya genda ogisibe namuga nti ya rasulllah engamiya nze atawakkala allah nesikamira allah wange allah jajikuuma katonda jajikuuma kubeera guwa bisomesa nti katonda waffe waali namugamba owulira enzifunula embi sahabi akitegedde bubi ate abantu baffe bangi bategeera batyo nolwekyo ebyo tetusaana biyitako yamugamba atya yamugamba
jisibe watawakkala ala Allah soko malo jisiba ngeri kumugwa wali aha atoje okote wakale katonda so ne tode kabule sei tamule ntino chevi yele ya gamanti mbalekedde naganti abafuka kuotinga Ibrahim nti omchara ya mbuza nga lese abalese Makka naganti omchara ya dukana abuzanti ya Ibrahim otulese wana wafanna bwe wati Allahu amaraka bihadha katonda yakulagide yanga namu even Allahu la yudayana olabanti ebyo bibiri waguru nyo byabo baka nyo biri binene biri na ku Ibrahim omwe yenkana umma yenkana ogambo rwalero toinda ganti botuda ogandi Mungu ajajikolera ko wado kubera ifotiyo teka mwamanyi nogano kulima nogano kupakasa nogano kusuba nogano kwa kintu Allah Allahur Razzaq ajakunga bila Mungu wange itikhadhi al asbab teko kola katondo bula ebintu ebimu yabirekanga yeya nebintu yabitwikiza bitambula nachi ne tumala kusamu effort no musaba aha nina nabiteka muziki nibigajua na ye abawali mu baffe obuzibu tusinzo kufuna mu dini ya fe buli wogenda buzibu bwabo wali mukuberanga tebakoze eki tebenyigidde mu kukola kugamba omwali mbwa tenyigira mu kukola abera abdu lil akharin abera mudwa abera mudwa abantu abala nti abantu abala basobola mukosa buli kyayagala yeah oli bwajjane basanga nene nnyo namuga munne badde njagalo je mu ramanzane yeah dwe ya ramanzane ngara obuyumba buli je buli manju obosubyo obwetorofu kakati ebase muziba amaso okulaba obuyumba buli nokumanya nebo omugamba gasabula bye naye nga abumanyi baseri naye baseyo si haramu naye okubeeranga ye yesigamirwako ebintu byonna ebikolebwa lillahi nabi shefa gamba ta'isa abdu dirham ta'isa abdu dinar nti afebye naviira waawo omuntu asinza siringi iza utiya banga bamuwadde rabia asima nakore kye kibagambiddu idhalam yuto abanga taweleddwa sakhitwa anakwali dananyige naifa kuno bivako kambi batere ebyo batere ekyo nocho omwali mu kubera o ate ko kuno kubera necho okukola era okusomozebwa kwa tuina habibu nga umma ya fi obusilamu kicho kubanga abawalimu bebakwatide dini wa fi wansi naye abawalimu sibateketeke nolocho tukayanira ebirala byonna naye tusemisingi kuba walimu baberenga bakola basa ikitibwa ne values mu dini yabwe baleme kukemebwa na akitonto naka kabawebwa nolecho itikhadhi al asbab kitu tuteyo ngatata wayakubu yebo yamanya nti abana banyuze okufuna obuzibu Naba wa magezi. Na yeye nyinyi aganti wama uguni ankum min Allah min shay'in. Sina okujjaho katonda. Kyenyiza kubaga sawa wademba wadde amakuba ago mukolekino. Amakuba ago. Bisigadde bya Allah. Na yeye labisigalanga biwani. Wa Allah. Na yeye ngamazokola ki? Ngawade chokola. Amazokola chokola bana bangate muyingira mukao ne mugwa mukatega akamu. Abalabanti mwatanyako ne muggukereno. Bantu banyizo batye gamu station mwena ne baganti bano bavudde wa batambuze bavudde jindi banyizo kutega munne kongoliro abasubuzi banyizo kutega ebuwamao banyizo kutega mwena ne mugwa mulumu nolwecho mwauka ne mtambule mwauka te kubolie nolwecho buli muntu wali ate kutekawo ensonga olwasabye Allah ebyo bituyigirize echo wa illa tibyali badde atakatonda lwaki ali badde atugamba atunyumiza yakubu enkola ye ajitunyumiza fe abomulembe guno abagoberera kulana eno tuyigemu tufunemu ekyokuyiga wama ughni ankum min Allah min shay in al hukmu illa lillah tawali kusalawo kunna okujjaho katonda yasalawo yakubu agamba alaihi tawakkaltu oluvanyuma lwebyo alaihi kuyetawakkaltu gwenesize wa alaihi era ye katonda falyatawakkalil mutawakkilun
bonna abagala okwesiga besige Katonda naye mubikwatagana n'okukola ensonga basoka zikola tukianza mukadde wa feshe abtu hechinobe tuchagana mafe program ya feno mbozi mu Qur'an ekitibo naye tunosa tukumuze mu katono tujja kuda tugamba sigala na fe ndoza ebigambo bibulira tukomawo tata tuze kuzalibwa.